Ate temutunda ttaka, temusirwala, temutunda ttaka. Kabeerani nakuwa amagezi amakyamu, ago amagezi gabeera makyamu. Temutunda ttaka, ne bwoba tosobola dikozesa, wakiri baako kyosimba, kwakiri simbako emiti gya ffene. Buli lunaku olukula aba akula. Ate ka tulina ekyomuwendo, simbako emmwanyi, wadde bagizeddisa, naye tujja mala tubagobaganye, emmwanyi zaffe tuzifunemu. So temutunda ttaka, temukkiriza nga omuntu yenna obbasiruwaza. Obubaka bwali bwa Beene, nange mbukkaatiriza, era nammwe musisinkana mikwano gyammwe mubukkaatirize. Bw'oba osobodde, gula bwonna bw'oba oguze, kawabeerewa, ensi ekula buli lunaku. Pulezidenti wange alina akagambo kagambyeko abantu olunaku lwaleero, naye nkatunuulidde ne kankwata omutima ne ŋŋamba mukulembeze kyakabi. Bino si byakwetiiririra, abantu tubagamba amazima, oba waliwo abanyiiga banyiige, naye nga tubagambye amazima. Bigambo bibino. Ettaka, ate temutunda ttaka, temusirwala, temutunda ttaka. Kabeerani nakuwa amagezi amakyamu, ago amagezi gabeera makyamu. Temutunda ttaka, ne bwoba tosobola dikozesa, wakiri baako kyosimba, kwakiri simbako emiti gya ffene. Buli lunaku olukula aba akula. Ate ka tulina ekyomuwendo, simbako emmwanyi, wadde bagizeddisa, naye tujja mala tubagobaganye, emmwanyi zaffe tuzifunemu. So temutunda ttaka, temukkiriza. Oyo mukulembeze waffe, teri atakimanyi mu Buganda nti ettaka kkulu nnyo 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 nnyo. Ekyo kya bugagga ky'Abaganda kuva dda. Ettaka balitwalira ddala ng'ekyomuwendo. Ettaka lyattisa bassekabaka, ng'ekibattisa, ensonga lwaki babatta, babatta ku lwa ttaka. Kati munnaffe ye yayimiridde n'atugamba tunda ku ttaka, oyinza okuba wakafa, simanyi abaana ne babigabana, ne babigabana, ne babigabana. Kati tunda olyeko weeyagale. Mazima ng'akyogera akulaga mukulembeze, era ne wabeerayo n'abalala abali ready okuwolereza mu kubanga ani akyogedde. Nagambye tofaayo kwani akuwa advice, fa ku advice gye bakuwa, ekugattako oba ekutoolako. Bwe beekutoolako, yimirira obigaane, ogambe nze oyo gasiya nedda. Bantu bangi nnyo baatutegeka ffe tuwulirize abakulu, abakulu kye boogedde. Kati ako ka statement we kadda mu bantu baffe ab'oku byalo, bano abalinayooko ku ttaka naye nga yenywera kenge, aa oba omuwadde go ahead, kubanga luli eri ebbanga lino lyonna Museveni yatufugidde, ng'era ne bw'otunda ettaka era bakuyeeya, era bakwogerako, bakugeeya, kale atunze ettaka lye, kale atunze ettaka lye. Museveni yasooka kwagala liggwemu value, gw'otuuke nga tokyalirabamu value. Bw'otuuka nga tokyalirabamu value, then alyoka akugambe nti a tunda ettaka weekolere bizinensi. Abaatunda amataka baagula takisi, abaatunda amataka baagula boda. Baatuuka ekiseera nga boda tekyasobola kumukuleeta ssente zimuganya kugula ttaka ddala, nga kyalina okukola kupangisa, naye ng'apangisa ku gwe yaguza ettaka. Ye gwe yaguza yazimbawo. Batwagala tuli bapangisa. Kati onooyimirira otya n'ogamba nze ndi mwana wa Nambi mu Buganda era nenyumiririza mu Ssaabasajja Kabaka wange, nga wallayi toyina nawuwo, ng'Omuganda toyina wuwo? Landlord wayinza n'okugamba ebyo tobikuba wano, otya omunyiiza n'akayimba akawaana Ssaabasajja Kabaka. Landlord ayinza okugamba ako tokakuba, otya omunyiiza, ogamba why omusajja rent weneetuuka nga siina amutangobe mu nju. Landlord eva tubalabanga ba small god. Museveni yakizuula n'amanya nti alina kujjako kino ekyobugagga, kubanga obwavu ne bwe buba bukuluma butya, ng'olina ettaka lyo, wakiri obaako ne koolikoleramuuko akatonotono, era ne libaako ne kyerikuleetera. Nkubuulira, omusajja yagagambye tunda ettaka, era bangi nnyo bali eyo bakyatugamba Buganda, Buganda, Buganda. Bisirusiru ebintu ebyo, wallayi bisiru. Nga bweyogera ku Mayiga balwanyisa Buganda, Buganda, Buganda. Bisiru ebitategeera bino. Buganda, Buganda, nga ze idea ze bawa abantu be bakulembera, ezo ze idea ze bawa abantu, mbu nga naawe obeeraawo muwe abakulu ebitiibwa, muwe abakulu ebitiibwa. Nze sijja kukuwa kitiibwa nga nkulaba oyonoona. Gwe wali olabyeko mulabewo ng'akola ensobi? Naye nga mistake ye option yokka gy'ayina. Akutta abaana abasibye, ate bamulakidde, abagambye mwewaayirize nti emisango mwagikola mbate. Abamu bwewaayiriza, abalala abatadde, avuddewo awo akwatidde Besigye mbu simanyi Kenya, amutadde mu kkomera. Besigye naye amulakidde byonna bifudde. Akutte Empuuga, Mpuuga zze beekuŋŋaanyizza n'omuyaaye we ow'ebikoola. Ah, bakoze alliance, alliance gye bakoze, Empuuga ayogera nga bw'ali omukulembeze, ate gwe baleese alangirira nga nze ndi mubbi wa ssimu, oli wabita. Kati lwaki ensi tenyume? Museveni option yokka gy'ayina mistake, time teri ku side ye, tebangako. Kati sawa zino bakulaga mbu bakwata abaana, mbu waliyo looya, mbu akwata, mbu ajjayo abaana b'enkyukakyuka, mbu simanyi mu Canada. Oyo yenna gasiya, temugoberera oyo yenna gasiya. Ebyo byonna beekwatako kisubi. Temulina capacity ejja muntu wa nkyukakyuka mu nsi yonna ya Europe, temugiyina eyo capacity. Nkubuulira, bakola nsobi ku nsobi. Museveni ali mu kunoonya bugagga, naye obugagga abunoonyeza mu kkubo ng'atambula, agenda asambasamba busubi, asambasamba buveera, tomanya ebyokukola wa tayina kakodyo konna. Time teri ku side ye, teyalonda successor, teyalonda, teyakola bantu bakola ki bayinza muddira mu bigere. N'agenda ategeka ekitabani, kitabani emipiira kigyekuba bwekubi awo n'avaawo. Gwe mutunuulire mu butuufu, kati bw'obeera ggwe azzeeko ki? Kale kale kale, yambala ku bigere bye. Opposition gye yagamba nti wetunaatuukira mu 2021 ejja kuba eweddewo, yiyo tugikubye, tugifudde obulere, eyiyo tugikubye. Yatuuka akaseera n'agamba nti opposition wetutuukira mu 2021 wajja kuba tewaliwo opposition yonna. Ko Katonda tondabanga nze nabatonda, n'ayisa Kyagulanyi eri n'amusuula awo, n'amulaga nti ate Kyagulanyi abakuba bonna nga bwe yali abaguze, nga bwe yali abategese. Osigedde mulabe waffe, ensobi gy'olaba akola ye option yokka gy'ayina bambi. Kubanga nze mbeeraawo ne nga senga naliye, senga nsuulamu ebyange nenziruka nenyenya mu ttanka, naye waba wakusigala webyajja okukola musaatu tumukutte eno n'eno. Ate tuli bavubuka bato, obwongo bukola, tusaza. Kati kati akole ki? Akole ki? Nagenda olaba bakutte ekivubuka kyabwe ekyebikoola, basasudde obutitimbe bungi okuŋŋaanya kuŋŋaanya abantu kikole ku statement. Full Figure bwe yawandiika budget ogisindikira Sale, bakomyawo bbaluwa. Ebyabayimbi tombuulira ku Full Figure, kakuyiseemu egga, tondabanga mirambo mmwe sente bamaze zoonoona. Basasudde ku bayimbi biganye, basasudde ku batikitoka biganye, basse ku bantu biganye. Owulira virus erya buli, erya buli, erya buli. Nkugambye Museveni ali mu kunoonya bugagga, naye ng'abunoonyeza ku street, agenda amagamaga oba.